Tuliku lifestyle, mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel, tusinzira Kampala Uganda, okubanga tuliziganya na mweje muri munsi yonna. Mbabuza ako buli omuwoli, webale nyo obudde bw'owaayo, okusubscribinga, no followinga, no sharinga. Kakati, kuzira omusanvu ziremu, kyenda mukaaga, nkaaga munaana, atano mubiri, ye namba esimu gy'okubako ku nsonga za internship. Oyambibwe mwe n'abasoma media mukitegeera kye mategeeza bajja kuyema kusonga za presenting kamera waka video editing n'ebirala ebigendera ku ngebyo mbatumidde mwe nabuli akikwasaganya gy'oli nkubuzizaako omukulu wa Yusuf Kalule uli otya ankuzeefa awo kuzeefa moto zi nkutumidde webale kukikwasaganya kakati njagala tutandikire ku mukyala Cindy. Briefly, njaga tukube mutochi, Cindy yani, nebi mkwata kwa Cindy ono ngena kuzumezi musambu, alina yo concert. Eno concert ya biafayo, bota gende kushua Cindy ono genda kuyani. Mwina muna yuganda woli gendo wagire Cindy, ngena kuzumezi musambu, erugogo. Katugenda tulayako kwa Cindy yani, nubula mweje mfunde, tumanye huu Cindy, nebi mkwata kwa briefly, njaga tandikida hawa. Kakati, Asendi amanja gama tufu ye sindalira sanyu. Ngumano mwalono mwana azalibwa mbale si javanti jazalibwa. Wabulo kusinzira kubya ngamba Cindy mbale yakulira yoko. Era ne family yebira ndala bazadde muzadde omukyala. Cindy mwana wabuwala alimo musayo omunyolo tata we munyolo ate ye Cindy ngomuntu azalibwa teso. Teso ye mamwe java ate ye Cindy tatawe we bunyolo kitegeza ine misa ebiri ebitabike okuli ogwe Teso ogwe bunyolo mpozi nabe mbali abamukuza Cindy ono kusinza ku byafa ebiri aga yazali mangena kusumiza biri munana ogwo munana lukumu lwenda chinana mwe tano awo so gatagata myaka jalina abanga mwa asatu mwena briefly jabalina Cindy okutandika okuyimba yatandika okuyimba nga myaka mukaga. Nenga yemira mu church wali entinda mu Sunday school abali wo kumulembe kwa Sunday school mujukira era oluvanyuma of that period Cindy yatetekanyiza obulamu since yali wali entinda chamwanguira nnyo okubera nga asembera no Capital FM Capital wano bukoto mumanyi wo bulungi nnyo kati Cindy kumya okubira mukaga yasobola okubanga yetaba mu talent search yaletekeddwa bannaffe aba Capital FM gye bayitanga Capital Street Talent Search. Jiye itapamu ganyema kumina mkaga. Era geno kumaliriza nga kute cha kusatu. Mu Talent Search yoyo. Awe njini weyava na kuatagana ni mwana mlezi Steve Jean. Steve Jean ya batamu manjinyo. Awe obo mleme guno. Steve Jean ye nanyini Fenon Records. Obaje muita Fenon Events. Ezimu kukampa ni singo tegeka ebivuru. Ebyama njinyo. Okutege nolunji Fenon. Chetegeza. Fenon. Bobote na kubeda kubifuru bia Sheraton. I mean bia Serena vyo na. Ewele yo. Bolisho ebeda kuserena. Ngeri serious. Fenon yejitimba. Amatara stage vichi. Kati nanyini company yo gwebaida Steve Jean. Bwado Steve Jean. Na muzimba. Na mkora mwechi vina. Echimanyi duanga Blue Threes. Chindichimanyi cha Blue Threes chafuru mida kumulembe kwa Coca-Cola Pop Stars. Coca-Cola Project jialita unge gaba senti. Okwali mituwa letane ya dola. Steve Jean ya kunga ya manda wala basatu. Okwali Jack Chandiru. Liliani Mbabazi ne Sindali la Sanyu. Neba genda, neba yimbida mchivinejo. Brief range ukido kumayange chigambo. Blue Threes church tegeza Black Ladies of Africa. Yes. Then neba chifunza funza neba jamwe chigambo. The Blue Threes. Era tukendo kumaliriza. Nga Coca-Cola Pop Stars. Ewangu doba nafe. Aba Blue Threes. Nga mewaji wangu. So. Awo yali entandikwa ya Cindy. Ne Blue Threes okubawo. Bano bola basobola okubeera abaamaanyi ennyo nga bw'okiwulira. Era wakati wa 2005, 2004 ne 2006 basobola okuwangula awards ez'enjawulo. Omuli award gye basobola okuwangula Pama Award. Awards nga Tanzania Music Award bazeetabamu. Awards za Channel O bazeetabamu. MTV Awards bazeetabamu. Ne beetaba mu awards z'ekisima nga Best Group okuva Uganda. Ere nyimba nga hitaji bazukula nezinyumira abantu all over Africa ne munsi yonna
Bwatyo oluvannyuma lwa sometime ngamaze okuyimba babadde ba kabi tuba tuyingira mwaka 2008 awo ekibiina kino kyaggwamu nabe enabe no yava ku Cindy ne banne okusa ku Cindy bwe nayo njoga naye Cindy yangamba nti ekyamuleta okumugobya mu kibiina kino baali bamaze okukola nga bakoze ssente ziweze buli kimu wekiri Steve Jin n'abagamba Cindy ne banno mbasaba mugende mu muleko okumala ekiseera terisho n'abawa period ya mwezi mulamba naye bwe omwezi guba tegunaba kuggwako bakyali mu holiday ne wabawo diru yabalukawo nga bagenda kuyimba mu Arua abawala babiri okuli Lia ne Mbabazi ne Chandiru Jackie bwe bakubira Cindy omugamba tijangu tuge tuyimbe mu Arua Cindy n'abagamba sigenda kusobola kuyimba nze batuge tuli mu holiday tumale ko holiday yaffe tujja kuwatagana. Era bwato Cindy ya flying out na agende bweru na leka wabawala bano 2005 and 6 twakula nga tetuumula abawala balina ogenda mu university ne bafuna dedia because Steve yagamba chance eri kati tetumanyi nti nobwe tulinda mmalize somero ba chance nedda mukubeerawo so what you do seize the moment kati uchiga chiyingire mukato chikole. So miaka ebiri nga tetwali na holiday nga ne families zaffe kizibu nnyo tulaba kuba twali tukola so studio work touring byonna. So after 2 years Steve nagamba nyichi mukoze twakola launch ya ban nga nene abantu bajja chai cha kabi nagamba nyichi mumule take a holiday, you know, take some time off na tugamba you have a whole month temunkubira mugende mumule so ne tugenda on that month's holiday after a few days abawo ne bakubira nagamba waliyo shegulu jangu tukole nenga mamanyichi batu wado mwezi tukumale yo chitegera bona bagamba nali sirowoza at all nti basobola okungoba. No, it was not in my mind ya denze nali manyi bajja kuntegera because omuntu okoze na yesente miyaka ebiri we've made millions of money together so if I ask you for a month nzemba ndabida da to inabo gena kola chi kugana so we nachogera nachogera with a lot of confidence ngamba ano una mwezi gwange nze nasusuide holiday yange Spain njagala jimalayo. So I was also shocked after a few days when they called me ne bangamba since you've refused to come back you're fired. Bwe bati banyiga ne bali maganda he agenda okudde Uganda nga bamugobye mu kibiina nga ekifo kibakitaddemu omukyali yali amanyikiddwa nga Maya Baganda. Oluvannyuma Maya Baganda bintu byaganda era yali entandikwa y'ekibiina kya Blue Threes okugwa era okuva olwo Blue Threes n'esaanawo up to date. Cindy bw'akomawo yaino kufuna watandikira yekanga omuntu that is by 2008 2010 yao yani ko kutete kanye ndongo mpola mpola kusa kusindi byangamba yangamba ina usente milioni 4 mu cash wadenga zali nyingi misere byo ne milioni 4 kati swa kumala ku kudukanya miziki sini yangamba tobula mwangu ira nnyo nga chali mu Blue Threes kubanga sente zaliwo management yaliwo elinya yaliwo bali chimu chali chitambula wabula wano yaino kuimira yekanga omuchala sini yangamba ti yayambibwako banne mikwano je na wado bisende bonabo yina na dropping enyimba okwali mikoyi ayo chayo cha zizimu kunyima ziyatandikirako ni wona non release ako ne pate okulabe kanti alani kokudukanya obulamba solo career yanga manti yafuna obuzibu bwa amanyi basically mu bisera byokuyimba kubanga abayimbi banje abantu banje ba stakeholders mu music industry bali bati okola gana yi gabalowoza nti Steve Jina japa nyigira kubanga Steve Jini yaliwa amanyi kati nga bokoza Cindy project za music nga Steve Jini bayo kanyene Cindy awo owoli kafu kati abantu bamusulira nnyo nga balooza Steve Jini ajaba nyingira era mbu kyamuvira ko kalubirizibwe nnyo nabanga music tatambula bulungi by then nena hasolinga paka byasola okumalako Cindy okuvola tiyadda mabega yatandikirawo naku benyiba ngazi mbikoi tonde takaka mateka enyiba nga wana donu ni pate toto satisfaction na wewe selector tempo remix ndi mkodo sama dati run this city one by one skills dancehall ne edikenzo onina enyiba nga nyiji nyo tosa kuzimalao edamu record zoku imba kwe aina albums bili okuli ea ayocha nene manyikiduwa nga the king has off fulimi bili kumina muina edaji agendo kukuli na launch ya bumpate Cindy ng'omukyalo muyimbi abadde recognized yekka mu bintu bingi nnyo awards nga female artist of the year in Diva Awards 2009 bamu recognizing teens dancehall artist of the year mu 2010 yalimu best female artist of the year mu teens awards 2010 nayo yalimu Afrima best female artist East Africa yalimu Bingo Awards best from Uganda yalimu 2016 bwato
nabange bintu abikwasaganya asobode okubera nga successful mu music industry. Ng'omukyala akula aba n'omusajja. Cindy yayagala nako n'omusajja amanyikiddwa nga Mario Brunet eyali omuzungu gwe yazaalamu omwana omu bwati Cindy gwalina gwe tumanyi amanyikiddwa nga Amani oluvannyuma bali magana. Cindy n'afuna omusajja eyali kenkayana empitirivu ennyo amanyikiddwa nga Ken Muyiza eyali best from South Africa. Naye ng'ono kigambibwa yali bawa si kigambibwa yali bawa mukyala amanyikiddwa nga Fina Mugerwa. Era okuva Cindy lwe yanyakula kakwite kunyakula lwe yasinakinga Ken Muyiza okumujja ku Fina yakulagana ne Fina yasooka nefaamu okumala ekiseera. But oluvannyuma Cindy ne Ken Muyiza omukono gwamala ne guggwawo Cindy nga w'ensonga z'agamba nti Ken yali akyali muto nga life is tinyo nga tebasobola kumalawo nga myaka gye gimu olumusiti bwati asawo n'amwesonyiwa n'agenda ku kirala. Okuva olwo Cindy tadangamu kubeera mu open relationship emanyikiddwa wantu wonna era obulamu abudukanya yekka wadde ng'essaawa zino alina omusajja gwa datinga amwagala era gye babeera mpola mpola wabula yagamba tagenda kuddamu kuteeka musajja we mu public olw'ensonga ezimu oba endala omuli ensonga z'okubeera tabasajja banyomebwa n'ebigenderako ng'ebyo. Bwatyo Cindy embeera gy'alimu Cindy asobodde okustandinga out for overtime naba ng'ayimba era y'omu ku bakyala abayimbi abasinga okubeera successful mu Uganda. Tosobola kusoma bayimbi batano ba best artist batano nga bakyala mu Uganda nga temuli Cindy. Kyekimuwadde ttutumu n'amaanyi n'okusobola okuba nga agenda ku standing out akuba ekivulu yekka Lugogo cricket oba ogenda kusoma ezi musanvu record gyagenda otekawo. Cindy ng'omukyala bw'aba nga si yekka aliyo y'omu ku bakyala batono abalina bandi eyiye ng'erimu abantu 25 baakozesa ng'erina n'ebyuma bibye backline stage yo n'ekozesebwa okukuba ebivulu ye ng'omuntu era show za performing ezisinga obungi ayimba live band ye muyimbi omu ku batono abayimba live band mu Uganda nga ta performing ira ku CD. It's very rare okumusanga ayimbira ku CD playbacks tachikola. So bwatyo level kwa yimiridde Cindy sanyu bwatyo oluvannyuma yafunamu okutakkaanya last year wakati we n'omuwala Shiba Karungi olwanola Shiba okukola show gye bagamba nti yaflatinga nga tayimba bulungi wali ku Africana yali moyo concert Shiba Cindy yavao n'akyogerako ko ng'omuyimbi Alex Party n'abagamba ekyokuyimba live band Shiba akyalina okukola nnyo nnyo okubako watuuka ebigambo ebitayisa bulungi Shiba nazze omuliro eri Cindy n'okumulagira nga bw'atalina maka. Oli amugamba webale kunjigiriza njigiriza okuyimba live nkuyigirize nga gye bagula mpoloti n'okuzimba ozimbe. Ekintu kino kyajjako Cindy era yatabukera some of her last words nasema okugerako ne Cindy yangamba nti omusomesa wo bw'akusomesa olw'okuba akyavuga kagaali gwe ng'oziguze emmotoka kitegeeza muyisa mu maaso n'agatako n'agamba nti ensi eno olimu obadde ekigendererwa kye ddala akyalivinga tayinza kummanya okuba sirazimbanju kuba si yali mbigendererwa byange n'ebirooto byange. That is briefly Cindy Alira Sanyu. Cindy Alira Sanyu y'omu ku bayimbi still abayimiriddewo nga ina kolabo ne Mr. G omujamaika era kigamba nti Jamaica wamaanyiko omu ku bayimbi bali Uganda batonde ennyo abalina kumaanyi Jamaica. Bwetogera ku bayimbi basinga okubeera international nga bava Uganda nga bakyala Cindy alina akisesi esobola okuyimba Kenya alinayo oluyimba ne Dunfla lwe bayita Tempo Remix asobola okuyimba TZ asobola okuyimba South Africa asobola okuyimba South Sudan because Africa y'omu ku bayimbi aba standing out okuva Uganda ngosobola okumutwalira mu biti byabatiwa Savage kale walita n'abatuuka naye ku leve eyo y'omu ku balina momentum ne direction esobola okutuukayo. So bwatyo bwali briefly that is Cindy Cindy Alira Sanyu ye muwala gwe twogeddeko leero briefly n'emikwatako era nga tumwagaliza bwangu zingenda kuzimezi musanvu era tubasaba mugende muwagire wali ku Lugogo Collective.